abasobola okwesasulira kasasiro nga be bayise n'ababayamba waliwo bamufuna mpola boyina okuyamba okujjamu kasasiro naye olwokuba nti obukulembeze bubadde tebutunuddawo obwa waggulu kanso gye mubaze emyaka gino 5 mu kanso nga mwina entalo wakati wammwe kanso n'ab'ekikugu mbuuza ekito tekifiira nyo bannakawempe kubanga mumaze ebiseera bingi nga muli mu ntalo era tetugitegeera twagala otegeke bwe tugwa bikoze bitya so nebiranga temusodde muganya okukwatagana n'ab'ekikugu ekigambo kitereeze kinkola bubi okwogera nga bannange bonna bewayise tebaliwo wankakasizza era ekimu ku bindeese waŋŋambye nti meeya aliko agenda kuba atudde wano noŋŋamba n'omulala eyeesimbyewo agenda kuba atudde wano kubanga oluusi bw'owaayiriza ng'omuntu tasobola kubaako kyakugamba kituyisa bubi mu layini eno situli basajja bakumukola bigambo kituufu enkolagana y'obukulembeze obuliwo tebadde nnungi ne ba technocrats naye ng'ekigiteeka woofiisi ya meeya ekyo si kikyo ekyo tekyandibadde kyange bw'oyitiriza okwagala obuyinza mu kifo ky'okukolera abantu toyinza butasanga buzibu mu nkola y'emirimu ebeera tiimuwaaka temubeera alina buyinza tiimuwaaka kubeera kutuula ne tugamba nti kino ekizibu tukijjeewo tutya ye ate bwe kituuse wano mu kalulu gujja bagidde nze bwe nfuna obuzibu ewange nga njagala tractor sikyagifuna kubanga eriko ebigambo waliwo bammemba be twalonda ku executive batufuukidde ekizibu twabalonda naye olw'okuba nti proposal zaleetebwa mukulu ali mu ofiisi bw'osaba tractor bakugamba eyo togiwaayo oyo ajja kutufunako obululu kubanga yeesimbye ku bwammeeya bw'obeera ne kasasiro n'okola bulungi bwansi baagala omufiiremu naye tugamba nti mu layini eyo PR yange ng'omuntu bano banaakujulira kubanga baliranye egombolola ne ba technocrats ebadde nnungi nnyo nti nze mbadde ekimu bye neenyumirizaamu ntawuluza ntalo za ofiisi ya meeya ne ba technocrats. Bwana Wasajjuma omukulu atubuulidde ojja kubwa meeya kyanjawulo kyogenda okuteekawo owulira ebyatunywedde ebyazaakola obuzibu obubaddewo ogenda teekawo kyanjawulo ki kyojja nakyo? Muganda wange weebale ekibuuzo. Mazima gali nti omuto gy'amanye enkuba gyetonya. Haji Wasajjuma nga Honorable Lukwago bwagambye nti mu kanso eya 2016 twali ffenna amanyi byensobola okukola n'ebitasoboka. Amazima gali nti akaliba akendo okalabira ku mukonda. Kakati n'olw'ensonga eyo nti omuntu ateekwa okununula okujja bannakawempe mu ddobi aba alabikirawo. Wasajjuma mu kisanja kimu kyokka kye yaweereza bannaabo Bwayise eyokusatu kubanga Bwayise eyokusatu eriranye egombolola. Egombolola erimu Bwayise 2 then nze nali nkiikirira Bwayise eyokusatu. Nakolako tekyetaagisa kumala kulwanagana nnyo n'abateknokratis okukolera ekitundu kyo. Okiwulidde? Ate nga muganda wange bwagambye nti ekizibu kiri kimu nti bwe muba mugenze okuweereza muteekwa okubeera nga muli teamwork nga mukolaganira wamu. Bali abakozi aba gavumenti ng'okolagana nabo bulungi ku level ya kansala basi osobole okulaba nga naawe otwala services mu kitundu kyo ky'okiikirira. Nze we nakolera ekyo nakiikirira omuluka gwange okumanya nagukiikirira. Bano baganda bange n'ekisanja kino mbadde siriyo bambanzibuddemu oluguudo Haji Wasajjuma Road. Okiwulidde? Kitegeeza ki? Nti nze nagoba na service nagitwalira ddala mu bantu bange ne bataddamu kukola kikwejjusa kubanga abantu abamu nze mbadde ntunula ennyo be bawa amakubo mu bitundu bamala kufa babajjukira oba ye yasooka yeyo wansi nga waliwo oluguudo lwali lugenda ewuwe naye nze najja mu bukulembeze ekitundu kyange we nakisanga nenkijja ku mutendera gwe kyaliko nenkituusa gwokubiri banzibuddemu oluguudo ndulina. Mukulu Wasajjuma nga gwe ajja ku meeya w'Ekawempe meeya n'ow'Ekawempe alina kubona buvunaanyizibwa ki era alina kukolera ki abantu? Meeya w'Ekawempe ate aba muntu mukulu nnyo kuba yabeera pulezidenti w'ekitundu ekyo. Nga bw'olaba palamenti bweri nti sipiika nga Kadaga yaba overall ne meeya obeera overall buli kintu ekiba kijja mu kitundu kyo gwe ogamba nti kati kino tukikole naye ng'oteesa teekwa okuteesa ne bakansala abo be baba memba ba palamenti bo nga bwe tuba tukitutte ku level endala. Kakati ekisookera ddala oteekwa okubeera ng'omonitaringa programu za gavumenti ezize mu kitundu kyo. Okitegedde? Ng'omonitaringa n'okumobilizinga kubanga bingi nnyo ebisobola okujja mu kitundu kyo ng'obisobola n'ogamba naye gavumenti kati nga tulina programu y'emyoga eyazze mu kitundu
naye sinnawulirako baganda bange bali mu bukulembeze mu Kawempe kubanga yajiridde bannakawempe teyajiridde Waswa Juma teyajiridde Honorable Ramazani Lukwago wabula yeetagisa abantu abakulembeze okusomesa abantu ne balaba nga bagifunamu. Andi program y'emyoga wojogerako eneja kuba topic dala weda mwatade mubara DC ate bara DC baina side gye batera okubeera Kenya. Okay kati kankunyonyole nti bataddeko obukulembeze obuteka okuddukanya programu ey'emyoga. RDC nga wali nga achikira president naye namba 2 ye mayor okiwulidde kati twali tutongoza naye lwakuba nti ate kitujja kuva ku mulamwa osose kumbuuza bintu bibiri in fact ebisinga obukulu otekwa okumonitoringa nnyo programu za government okitegedde n'okumobilizinga wewabaawo ekyetaagisa okukulakulanya ekitundu kyo okiyingiramu ng'omuntu ayagaliza okitegedde so si kubeeraawo buli kye baleese gwe n'owooza kimu nze ndi meeya ebyo sibitegedde tebampandikidde ebbaluwa kujja ku mukolo okulaba gavumenti egenda kukolera ki bannakawempe ebyo byo bye twagala okujja mu Kawempe naye ng'ebintu biri bibiri ebisinga obukulu okitegedde kubanga omuntu nga meeya tosobola kulimba bantu mb'ojja kujja okola omwala guno gwa Nakamiro okola omwala gwa Rubigi Channel gavumenti yeteekwa okukola programu ezo monitorinzi na kumobilizinga resources wawe zisobola okuva n'ebitongole NGOs nga byagadde okujja okuyambako mu kitundu kyo okulaba nga omobilizinga abantu abo ne basobola okubeezaawo abalonzi bo oba abantu b'ekitundu kyo kale nze naye nga ndaba ekintu ekikulu ekisinga obukulu zezo ensonga 2 ekirala nze we nabeerera omukulembeze w'ekitundu kyange twali ne mukulu Ramazani Lukwago programu eyo ey'okutendalinga kasasiro yaliwo twayimirira ku magulu gaffe ne tugigoba era mu kisanja kyaffe teyakola okitegedde kubanga twali kitole ate n'abakozi ba gavumenti ba technocrats nabo twali nabo okitegedde naye ku luno saategedde naye omukulu agambye babadde babulamu engeri y'okukwatagana obukulembeze bwa meeya ne bakansalas obukulembeze bwa meeya obuliko essaawa zino bwobuleeti bukoze kimala oba nedda ate twalize senga bubadde bukoze ekimala era ffe yensonga lwaki nagamba ekimala nanyini mufu yakwatawo ogunyanze ne mu kitundu ekisinga okuba obubi muganda wange ali waggulu wa mboga amazzi agava eri ku nnyumba ze gagukire nowange ka omuvubuka embula kale oze ku bwa meeya emyaka gy'olimu olaba nti mulaba avuuka muvuddeyo nnyo omukulembeze mwagala kubutwala meeya w'e Kawempe asanidde kukola ki naye nza mukadde wange ekibuuzo ekyo nze nno ekindeese kuba meeya w'e Kawempe ndabye nga meeya ebintu by'alina okukola naddala okusingira ddala ebintu 3 tabikoze omulimu gwa meeya omukulu registration okuteekesa amateeka mu nkola nze bwe mbadde awo emyaka 5 egiwedde sirabye meeya kikyakoze ku mulimu ogwo ogusooka omulimu ogwokubiri representation meeya orepresentinze otya abantu omuntu w'omukimumbaasi omurepresentize kyekimu n'omuntu wekomambuga omuntu w'omusebira zone ze gyenva omurepresentize kyekimu n'owomukatanga representation eyo eremedde ddala meeya abaddeko lwansonga emu oba bbiri muganda yakambeerawo wenyini nti representation kirabika yajja nga tamanyi kyekitegeeza kitegeeza kurepresentinga abantu abakulonda n'abatakulonda mutya nti okurepresentinga abantu kitegeeza beetikka ku moto ensonga z'abantu ozikutta otya omutembeeyi ono ali ku kkubo anoonye ennusu 1,000 akakasa ddala 1,000 olwo alufunye nadda ewaka meeya kyakoze ng'ekyamakulu ennyo kwe kuddira ettiimu ate neyegenda mu mutembeeyi oyo ng'emusoloozaako esiringi 1,000 netwala mu ofiisi representation omuntu avuga takisi mukulu Ashraf ebigambo bino waliwo omusajja omwami yayogedde nti temwagala kumukola bigambo njatwogera ensonga tuzinako obujulizi 1,000 olina obujulizi tubale tusoloozebwa wakoze ensobi y'amaanyi muganda wange Honorable Ramadhan Lukwago kyagambye nti bwe wabadde otuyita watugambye ffenna mugenda tuyita era saakoze ensobi kanaye kaneetereeze nti mwenna twaba contactinze nibe musobodde okubeerawo kitegeeza nti ensonga zetwogerako zino zensonga wakibaganyeo nti watakisi kyanaku nnyo ennaku 3 emabega wabaddewo nga enforcement yagala okukwata taxis nezipakingera ku kkubo
omusajja omu gwe sijja kumenya linnya atwala takisi zaawo bypass weeyogerera yajjira ku booda n'agamba abasajja bwe tubawa ssente n'alaba omu ku bayambi b'omu ofiisi wamma mwe basa yammwe tejja emitwalo 5 tejja gubanga meeyo gugwe mulimu gw'okola teza representation yekureme kusigera ngo tosobola kurepresentinga muntu ng'omusolooza zino abavubuka omuvubuka tulina companies nyingi mu Kawempe meya orepresentinza abavubuka n'ogenda mu kampuni ezo n'omanya enkola gye bakolamu emirimu gye bakola n'omanya nti mu kampuni eziri e Kawempe bannakawempe tulinayo bwe bati n'omanya nti bwe kibanga kya mirimu abavubuka buli kampuni at least bannakawempe tulina okubeera ne kampuni nga tetuziyita ku mmeeza kuziggyako kasente nga tuziyita ku mmeeza kugabira abavubuka mirimu kyokolaba abavubuka ku mulundi guno twagambye nti ekimala kimala basajjamu mutujooze nnyo ekimala nti ne representation just akantu akatinye nnyo kabale nnyo okuturepresenting nti at least twandibadde tulowooza nti awaaye katubeere wano eno bakulembeze baffe bagenda tusakira kineeno wiiki ewedde Ramadhani Lukwago mujulizi wange abatakisi baleeta omulambo ku KCC mayiti ya munnaabwe muvuzi wa takisi munnaabwe bagiyita nga bagitwala mu ofiisi ya meeya nti meeya yavuddeko okufa representation abantu abo barepresentize ki ekintu nti olwoba owa takisi afuna omutwalo akomplaininga nti waliwo abamusolooza nga baleeta mu ofiisi waggulu olwaba owa takisi akomplaininga n'asituuka n'omukuleeta mayiti ku division fena twagira balobonabonabonagagimanyi n'aleeta omulambo n'agamba nti ate omulambo bane olusi waguzika nti nedda munnaffe ono okufa zaali nkayana za meeya nga meeya paaka eri eyekyengulu emuwadde akasente alemese neyekyemanga abantu bano ino barepresentinga kyekiri kikituleese mu buyinza fe kitulaba kyekitakoze number 3 police kati kankikomyawo nti police za gavumenti erese police waliwo police egenda okujja nga enyigiriza abantu for example bagala kuddaabiriza katale omulimu gwa meeya ogenda kugamba bugambi nti abantu mwenamwena muveewo mutambule mugende ogenda kukwasaganya ate omukyalo ono abadde amanyi nti wano wenzija siringi 10 mu katale wabula gavumenti egambye nti twagala bazimbira katale wano ogenda sooka omuteekewa polisi waliwo polisi egenda okujja gavumenti egirese fayini ennungi omuntu nga tagenda gisanyukira omuntu oyo muhando olinza otya ezo zensonga ezitulese mu buyinza nti tulaba tetwandize singa bino bibadde bitambula bulungi nitulaba waliwo gaapu nnene wakati w'abakulembeze n'omuntu wa wansi obukulembeze obuliko bukoze kimala oba nedda muganda wange nsaba kino ekibuuzo nkiddemu bwe nti nze ashirafu nandibadde nsobola okwesimba ku bwa kansala LC3 ng'obukulembeze bwa meeya obukulembeze obuliko bubadde bukoze ekimala okugatta omuntu wa wansi ono mama naamu ne taata naamu abali ekyenkya nga tebasuubira kulya kya misana abali ekyemisana nga tebasuubira kulya kyaggulu abava ewaka abasajja abava ewaka nga bagambye bakazi baabwe nti katugende tuyiiye tulabe oba tubaweereza ez'okufumba tetwandize mu buyinza singa ebibadde bibaddewo nti kati nnyo maliriza nti obukulembeze obuliko kinneewuunyisizza nnyo n'ekisinza okunnenyamiza wiiki ewedde ebbanga eriwedde emabega Ramadhani Lukwago lwaki mulifaaringako nnyo kyabadde mukulembeze buli kiba kyali kigenda mu maaso akimanyi n'osanga nga meeya mu kifo ky'okugenda ku kampani okusaka emirimu gy'abannakawempe ali ku kampani adifendinga kizimbe kizimbibwe building inspector najja nti ekizimbe kino kizambibwa mu bukyamu meeya n'alwana bampadde akasente kirina okuzimba nga tekirina pulaani obwo obukulembeze obuli ekawempe tetulabanga buluvu buli kawempe nga buluvu buliko bwa ku mulembe guno munaddipi obaddeyo mu kanso era obukulembeze obubaddemu omukulu omuwulidde ebigambo byatunyonyodde obukulembeze obubaddeko buneeno bukoze ekimala era meeya obwakawempe ategedde kukola ki kakati bano balina obusungu nga bali bweru wa kanso ffe tuli banakuwavu nga tuli mu kanso ovanga ku bukulembeze nga ku bakansala 46 omukulembeze aliko akolaganako ne bakansala 4 nga bakansala abalala 42
tebakwatagana tebakolagana ne weewunya engeri development gyegenda okutambulamu ekyo kimu era kinakuwaza kyenavudde nga nabadde njagala nnyo omukulu ng'ali wano eno abakulembeze 46 ye 47 naye ng'olinako bana bwe mukolagana abalala wabata si ekyo kyokka bukulembeze bwawa bwe walaba ng'olina deputy mayor nze by the way ndowooza nna kye sinnabagamba campaign manager wange akulira campaign zange mu Kawempe ye deputy mayor w'Emmanuel tomugobye ku mulimu tabuyinza tabulina obumugoba ne lwaki deputy mayor watuukira okulira campaign z'omuntu omulala yeesimbyewo nga n'oli yeesimbyewo wateekwa okubeerawo ensonga ezitayogerwa ffe wano mu campaign tulina ebintu bye tutajjaayo bye tusirikira nga basajja bakulu n'eggombola liri bubi teriiyo era buli gavumenti abantu bye basinga okukayanirako bonna ebiseera ebisinga obungi kwe kugamba waliwo kye bayita nepotism gwe tosobola kuddira famire yo yonna okuva ku mukyala okuyita mu muko okuyita mu bako abaluganda abaana bonna n'ogiwali mu ggombolola nga bwoba n'ekizibu kyo kimanyibwa buli muntu ali mu famire yo ngero ly'eggombolola ola bulungi ekirala kiba kirungi ndowooza omuntu okwesimbawo ng'asula mu kitundu omwo abantu abamu tujja okubalonda najja n'apangisaamu enju nga nnene bwe bamala omulonda emyezi 2 n'obutaggwako n'asenguka n'agenda obukulembeze olwaleero obuliwo nze nsaba bannange abagenda okutulonda buli meeya abatwaleko gy'abeera omukulu meeya w'e Kawempe alina kukola ki ngenda ku layini eyo omanyi kati nze enziramu yange y'ebibuuzo eyinza obutafaanagana nakyoyagala kubanga njagala omuntu mulanduulire aleme kulowooza nti ono lwakuba yeesimbyewo naye kyasobola okujja neerabirako oluvannyuma KCC Act eyogera ku meeya by'alina okukola as amended 2019 nga bwe baakagikyusa emirimu gya meeya no gibeere nga mingi okusooka alina kuyiirawo mubiri ekitundu ekyo kyabeeramu okulaba nti kikulaakulana ng'abantu tebanyigiriziddwa ye initiate of development strategies yaleeta strategy naga nti kati wano tulina abataxi bafaananye bwe bati mu ngeri y'okubatereeza twandikoze bwe tuti nojja obayita bonna n'obateeka ku boodi nojja ne police n'ogireeta mu executive yo oluvannyuma nejja mu council noga nti tubadde tugamba bwe tuti naye ekyo kyetaaga nga meeyo ojja kuwa eggongolola obudde singa oginoonyamu buli ewali ssente n'ogenda n'ozifunayo si buli ewali oteekwa okuba nga woofiisi ogiwa obudde okusobola okupulaningira bannakawempe kubanga gwe initiate of development era bw'onojja nga otuuse mu kaseera kweyagala otubuulizamu nti kati gojja naki nze sirina kipya kye ngenda kujja nakyo okujjako okugamba okutereeza ebyandibadde bikolebwa tujja kutuukawo bonna obuliwo bulungi so ekyokubiri nti ffe tumonitaringa programs zonna ezijja emabegakaawo nalaba programu ya myoga ngezze nga bagitimbye yero naye bagitimba yerawo kwaka muweesi ne mbabuuza nti bagireetedde baki nti bannakawempe naye nga wadde bagitimbye yero naye nze nga mmeeya wa Kawempe addako nina okumanya kiki kye baagala okuleetera bannakawempe sifuddeeyo saati ki gye bambadde nze ndi wa opposition ndi musajja wa Democratic Party ndi musajja wa People Power owulira bulungi naye mu development sibeera ku opposition kino njagala kubeera kiriya oli bw'aleeta development ng'egenda kuyamba bannakawempe situnuulira kkala njagala buli munnakawempe aganyulwe nga tebasosoddeemu kkala bwe tutuuka mu bya politics nja kugamba ekyange kyenjagala okugamba nkugambe nti nze nakati nkyayimiridde ku kyange nga ŋŋamba nti bonna bapulezidenti abensimbyewo twandibadde obudde tebunnayita twekolamu omuntu omu ne tugamba nti Bobi Wine genda okwata ekintu eyo nga yevyo yange gye nnina so roughly statement eriemu nti ffe tumonetaringa programs gavumenti zereese olina okuzimanya olina okuyiirawo abantu bo omubiri abali mu kitundu nga gwe leadinga mu development eneyamba buli muntu ali mu kitundu katono nnyo kenjagala okusembyawo bwana wa Sajjuma kyatamanyi mbadde kansala naye nga nkola emirimu egisinga ne meeya gyakola nze nja kugamba mu sports mbadde na zooni 4 naye nga nkolera zooni 49 emijoozi gye nkugambye egigenda 40 gye ngabye mbadde njigaba Kawempe North yonna ebitundu 49 ono mwana wa Sajjuma akimanyi nti ekkubo lya Bokasa eriyita ewaabwe mu Kamalimali yali akyaliko ne mbagamba nti tulina maramu ewaffe ku kisaawe katumubaweere bwereere naye on condition ndi KCC ejja kugyetereza ekisaawe ky'Ewambogo maramu namubawa n'akola ewaabwe wa Sajjuma ku Bokasa ekkubo ne tuliggulamu ne liyitamu bwana wa Sajjuma naye n'ayambako nga kansala w'ekitundu ekyo n'akola ku St Peters KCC n'emala n'etunyaga bunyazi ekisaawe n'etakikolako kati bye ŋŋamba njagala kuddayo buli kye twalagaana tujje tukituukirize tuyanza tweyanzege abakulu bukyalina bo mu studio era nga gwe atugoberera ndowooza nti
ensonga zino ozitegeera bulungi era ozigobera bukwakumu nakawempe tega amatu era nesimu giteeke ya time kuba essaawa zonna tugenda kugolawo amasimu oba ngogerako n'abakulu bano naye nga tugenda kuluma katono tukomawo tubona n'ekitundu ekiranga abakulu batubulya biki bibaleetera bannakawempe buli omazzi nakyatubule manifesto yagyo tuyitiremu aze kola ab'ekawempe tovaawo sigala nange feno zaabike era nga tukyagenda mu maaso tulina abakulembeze abaagala obwa mmeeya bw'ekawempe era nga nage musijja tulinamu omukulu Ashrafu Kiwanuka Juuko oyo nga independent yazze muvubuka abadde mukulembeza abavubuka b'ekawempe atugambye yali mu Kawempe Republic mumanyi bulungi ab'ekawempe tubona omukulu Ramadan Lukwago nga ajja ku tikiti ya DP atugambye DP for power tubona omukulu Waswa Juma era yanekane mu kayeroke sajja weenaale mwana tugambye historical batwazirwanako era nga tugenda mu maaso n'abakulu batusensulira okuba nti nno batoga omukulembeze meya w'ekempe byalina okuba nga akola kyannaku nti nkambe teyasobodde kubanga abaawo naye era guno omulanga kanguyiseewo bainkambe tubasaba emiji tubakubidde amasimu tubeege kubanga tubatukire kuba nti mujja musho mujje munyonyola abantu kimbino kubanga mubakolera biki byemukoze accountability nyingi okubanga ojiwa abalonzi obanga okoze birungi kiba kyankiza okuba nti ojja nonyonyola eggwanga kibyokoze so bainkambe nti tubenga tusobola kubanga tuvayo naffe tujja tunyonyola abantu baffe era oba tozze kirina ekifanyi kiraga abalonzi bo olunsi nti olina ebyokoze bitatuukiridde ng'otya okudda gye bali abakulu ngenda tandika naawe mukulu Ashrafu mutunyonyodde nabikibani mufulutinga n'obukwenolagana bikimeya byalina okubanga akola abalonzi b'ekempe bakusuubiremu ki banake bakusuubire ki kyobaleetera gwe kyadde olukyoleetawo neyanziza mukadde wange neyanzeege kikyengenda okwongera Kawempe okuba nti wansazeeko wali nawadde nkyakuwa ensonga lwaki nzira okwesimbawo kuba mmeeya bino byengenda okwongera Kawempe ebiganye binabanga tebikola nze sijja mu bukulembeze kujjako bannakawempe mirimu nze nzijja mu bukulembeze kukuuma mirimu gy'abannakawempe tutya lwaki njogera bwenti nti ogenda otunuulira ekawempe nti Kanyama yagenda okugenda mu Bwakanyama ng'asuubira nti mu Bwakanyama omwo mwagenda okufunira ssente era ng'asuubira nti Obwakanyama asobola okukola kyonna ekisoboka okulaba ng'abeera kuba tulaba Bakanyama bangi bali mu organization zaabwe ez'enjawulo ne bafunira akasente kyannaku nnyo nti ekiri ekawempe abakulembeze abaliko kati baddira bannakawempe nga bakozesa Bakanyama ne babaggyako emirimu gyabwe nti olwaleero bw'ogenda ku takisi ezo ze mbadde nkugambako zennyini osangawo Bakanyama be basolooza Kanyama eyandibadde alowooza nti bwe nayingira mu Bwakanyama nina okutema empendo okulaba lwaki nfuna ssente osanga Kanyama yali ku takisi yasolooza era waliwo buli wiiki bawaliwo Bakanyama ekibinja ekisooka nejje nekifuna waliwo ekifuna buli lunaku nga kiduumirwa omukulu wa waggulu oyo era bw'oyogerako n'Omakanyama ssente ng'agenda aloopa waggulu tutuze tereza mirimu gy'abannakawempe abatakisi ffe tetuze bajjako mirimu gyamu ffe tugenda tereza wa takisi nti bw'oba ovudde waka ng'okimye mutwalo ogenda kumekinga shuwa ng'odda n'omutwalo eg'ewaka teri agenda kusolooza abavubuka enono kyekinyusi era onjala otunyonyerawo nnyo kuba nawe mwenyini oli muvubuka omaze ebbanga obakulembera era watulaze nti walemesebwa okuba nti obakolera etteeka likulemesezza so abavubuka bano olina nteekateeka ki gye bali abavubuka banange kino kyekinyusi njagala mukiwulirize bulungi ensonga lwaki tuli mu mbeera gye tulimu ensonga lwaki tuyitibwa abayaayi abasajja bano kutusimirako ttaka nti ffe nga ffe bwe tuvaayo ne tuleeka ebirowoozo byaffe ku mmeeza bano abasajja baatubbulamu n'eŋŋombo nti abo bayaayi kyokka ffe abayaayi ffe tutimba posita zaabwe ffe Bakanyama baabwe ffe be batume ewaganye kino kyekiseera gwe muvubuka muganda wange ali eyo okimanye nti buli kimu kyokola muno mu bulamu bwo buli nsobi gy'okola editamininga ku fyuca yeeyo mu maaso njagala mukimanye baganda bange abavubuka nti ffe tulina obuvunaanyizibwa twava ewaka nga tulina bakyala baffe tulina obuvunaanyizibwa bw'abaana baffe tulina obuvunaanyizibwa bw'abakadde baffe njagala okimanye nti nze naawe tulina obuvunaanyizibwa obutugatta tulina ebizibu ebitugatta tulina kussa kimu kulaba nti ffe teri agenda tujja mu lunnya lwe tulimu kino kyekiseera ffe twekkiririzeemu fe abavubuka kati nnyo fe abavubuka abalya capati ku makya ne tutasuubira kulya kyaggulu na kyamisana kino kyekiseera tuve mu mbeera y'abali abasajja gye baatuteekamu kyekindeese mukulu Ashrafu ng'oyogera ku nsonga y'abavubuka kirungi nnyo nti ogyogeddeko naye abavubuka twabye nga gavumenti eno yennyini gy'ofaulutinga ono obukulembeze bwe tufaulutinga essaawa zino
taddewo embeera nnyingi emiwata bigambe nti sente zigwe mwenyini baddengawo ng'otula mu offisi nga wayo lepyejja CDD muzifuna naye ate abavuka mwenyini sente ozimufuna oluusi